abukatete nga bulijjo okuva mu ttiimu kikofolesi ttiimu sponsa nga local boom ndi wamu ne Bukenya okuba nga tulina okutegeka okunoonya emmotoka endala ya Yusuf ngaffe people fo kituyinza okuteekawo omutamu ogwo tuguweeyo tusomozeewo emmotoka so abawagira people fo n'abatagiwagira Kireka Banda Bweyogerere Namugongo Kyaluwajjala mwenna n'emiriraano byonna ebiriraanyeewo Makunga nga 24 ku lunaku olw'essande mujje tugende tuwagira omwana oyo bamuyita Yusuf Bukenya Dust nga triple four ffe twatandika n'omwana ogwo yafuna ebizibu mmotoka eyo nga nzijanze musitula mpola naye nga bwomanyi ebiyita ebimu abantu kati lweba tufunye omuzira kisa nga tukwatiddeko okutuwayo Sprint to the movie. He could be small but extremely nice for the sport. He gives out cars to the rest of the people. He loves so many drivers. Latina Bagamba is a motor new car for boom. A van young get the fortune in your so no more of a motor case. My video, Yarid Kademo sent at a Tregan Yangako. So Mujiba and Gino, the grown man of the Sora Kuzawa motor car. MashaAllah, Manya's got the Abudukate to Okuba. Nazi chikidda batu ipokubona era febinte byaffe ababimanyi tubikwata kwetu kyate tubikwata nyuna manyi ne kuluno batu navuga gali obachi bonna bana abinege yangano ngaffe nino kubakuba era avuga obubiti titayagala bose tayagala korona motoka nga tumugoba aina avuga bulungi nnyo oba rubune bwagwa fine nenga competition ina kuba ya manyi baina mukuba nenga tufe nino kuba Yusufu nino kukuba unisani no problem. Your nature tags of the Galuga to Nochi Uganega. So the day is full Kenyan motor car. So we could not walk his full Kenyan to Ganaku in Saniba Kunda. As Charlie was Sarah. Marshallah, good committees of 1 to 8 years.